Ng'omukulu ye General Muhoozi Kainerugaba agezaako okwegula eri amajje oluvannyuma ate olw'okuteekebwako akazito aka Odrek Rwabogo essaawa zino nga kitaawe General Museveni yafuna ekirowoozo ekyokubiri eky'okumakinga sure nti Muhoozi ono entebe eno yandiba nga tagisaana nga bo bwe balowooza nti biba byakusikirana. So mu mbeera eyo Muhoozi ye nga bwe yayogedde mu story yange gye nkuwadde ng'agamba nti ye agenda kwesigama nnyo ku majje n'emundu okusobola okuba ng'atemwa tuyeddiza entebe eyo oba nga adda mu kifo kya muzeeyiwe era kitaawe. Mu mbeera eyo Muhoozi yatandise ne strategy essaawa zino eyakafuluma eraga nti omukulu ono agenda tandika okuzimba barracks zonna countrywide barracks zonna mugwanga erya Uganda agenda kutandika okuzizimba olomatu agule favor okuva mu bamajje omukulu Muhoozi. Naffe tulinze tulabe gye binagwera ku lutalo lwe ne kitaawe kwotadde ne kizibwewe Odrek Rwabogo. PROJOURN Media subscribing gwe omupya. Buri mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plani za buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kosa n'okusima enzizi za buli kika. Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Oba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nya bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.